eddagala ly'omukyala nga tagenda mu nsonga. Ng'olumu amisinga period ze, olumu n'atwala ebbanga ddene g'amazima ng'akyali mu nsonga. Olumu n'afuna pain ng'emuluma nnyo ne every breathing, omusaayi ne gujjanga mungi. G'amazima n'awulira ng'ekigambo okuba omukyala kimutamye. N'awulira ng'ekigambo periods kimutamye. Nga buli waalowooza engeri gy'agenda okugenda mu periods ze, wallahi kimukankanye ne kimufunisa n'omusujja. Abasinga bagenda ne kuccupa nga buli waagenda mu nsonga agenda kuccupa ne bagimuteekako. Muganda ngenda kusomesa eddagala erigenda okujjako ekizibu kino, nawe weyagalire ku dduniya ya Mukama, weyagala okubeera omukyala era weyagale okubeera mu ngo kye yakutondera. Mukutandikira ddala amanya n'eddoboozi, bampita Dr. Kansi walirodede mu magezi, the bedroom teacher. Nkusaba subscribing channel yange eno bw'oba ng'oli mpya, era nkusaba ogende ku TikTok onoonyeyo kujja Kansi walirodede era onfollowing, tubenga tutambulira ku PSM ne ku Facebook wetutyo. Muganda wange, tugenda kusoma eddagala ly'omukazi nga tagenda mu nsonga. Ebiseera ebisinga wali weebuuzizzaako lwaki togenda mu nsonga, era ekyokulala w'oba ogenzeemu olumizibwa nnyo, era w'oba olumizibwa mulimu abafuna every breeding. Ebiseera ebisinga enseke z'omukyala n'ebizimba bisobola okuleetera omukazi okuba nga tagenda mu nsonga, okubeera nga omunzize nga tezikya balansinga, okubeera nga akyusizza embeera n'ava Uganda n'agenda ku nsi z'e Bulaaya okuba ekyeyo oba okupakatekana, g'amazima nakyo kisobola okuleetera embeera yo okubeera nga addirira mu kugenda mu nsonga n'okuba ng'alumizibwa n'okuba ng'alwamu nga ali mu nsonga. Muganda wange, ogenda funa makaayi gwali Uganda. Bofuna makaayi, funa ebikola bya makaayi, obeerenga obifumba, womala obifumba binywe nga byokya n'eteekamuko kuvu. Muganda wange gwe ali e Bulaaya, osobola funa akatunguru. Bomala funa akatunguru, dira akatunguru kano kasale salenga n'ebikutabyako bisaliddemu. Muganda wange, bifumbe womala obifumba binywe nga byokya, binywere wiki namba. Naye wenyini oja tuuka obeere ng'ogenda mu ng'ogasseemu tamariki naye mukoleki naye mugattemu naye ngero gattamu mungi. Muganda wange, osobola okubeera ng'ofuna akeeyeeyo igwena wali Uganda, akeeyeeyo n'okayenga womala okayenga n'okanywa nga tokafumbye, naye okasobola okubeera nga kakuyamba okubanga tolumizibwa ng'oli mu nsonga n'okubeera nga ogendamu. Muganda wange, osobola okufuna kabbo k'abakyala. Kabbo k'abakyala kano okafumba, womala okafumba nako n'obeera ng'okanywa, nako kasobola okubeera nga kakuleetera okubeera nga tolumizibwa n'okubeera nga oyanguwa okuvaamu mu nsonga n'okubeera ng'ogendamu. Muganda wange, nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala. Eddagala ly'amazzi g'ekyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammula nga Munyarwanda. Liseereza, terikaliza, liwoomya n'okubugumya, lirwanyisa endwadde za infections. Galante ennaku bbiri oba ofunye enjawulo. Muganda wange, ntunda eddagala ery'amaanyi g'ekisajja. Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri era ng'ozinonoze ne bakuyita omuzinyi kafulu. Ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebijjako obugalo obwakona. Muganda wange, ntunda ebizigo ebirinakyo, ebijjako enkovu, ebijjako embalabe. Era muganda wange, ntunda eddagala ly'obutakuzinira bwereere. Abakazi bangi babazinira bwereere, babatomba nibo batombera bwereere. Era muganda wange, ntunda eddagala ery'okubeera ng'oweebwa, eddagala ly'okubeera ng'oggyako mugaba, erigeza akabina, eritereeza amabeere agaagwa, eddagala ly'akubeera bano abantu nga baabakyawa. Mulimu omuntu n'akukyawa g'amazima n'akulekerala okwo. Nkomyawo omwagalwa mu nnaku mukaaga. Muganda wange, eddagala ly'omukisa, ekyoga ekyeyambulula. Ntunda bedroom issues zonna zonna n'eddagala ly'obutakuzinira bwereere. Tusangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe, waliwo ofiisi zaffe. Akuume atakuumira mpeera, tukola delivery buli nsi.